Lwaki tuzze eno wakimisa? Just twamusabye. Twamusabye nga muyumu naffe n'akkiriza kuba twadde twagala mukolere wantu. Tusurprisingamu ku bantu abasinga. Na gamba ajagezako nenga agenda kujja mam runa ko no rukujukiza ki rutu mumongere yoko kumizinda atunyonyo bali rutya mureba yese kugira konyo mam jangira yoko I'm going to go to the house. Thank you so much. Thanks for representing it. We were the trans and your bambi. I am Chara Fresh, sure you know. Yeah, DJ, you can play the music now. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Kusima kwawe. Nkolagana yawe. Miaka kumi na gumu kuva miaka ngine emabega. Tuzze tulaba embeera ng'ekyukakyuka ennungi n'embi nga bwejja. N'embeera ki gye mweyitamu kkobu kyangu omwana afuuka serebu n'ogamba weenyumiriza mwana wo. Omwana wange kale bw'aba nga akulumiza olulimi abawagizi be ne balwagala njenyumirizanga ate nera ekyokubiri kyensinga okwebaza abawagizi be bamwagadde okuba yayingira mu nsiike okutuusa kati kyebaliza katonda era mwebale nnyo mwebali eddala mwagala mwenna amina. Wakati yao yagenda n'akyusa management naye era wavaayo n'oyogerako ku bimu bye wasobola ebimu ne bitasoboka mukyala nakiwala n'amugana okuyimba ekiro nga ggwe omuzadde wakitwala otya era akasente akako kajja kiba kisinzira okusinziira ku mbeera ebaddewo emabega. Okay, tutunuulire omwana tebamuzaala yekka, mwana bamuzaala no opposite partner, mwafuna obutakkaanya ne mazike. Naye leero tulabye nga abagidde mu mmotoka y'emu, mwaddinganye. Nze nepakidde ne mazike addidde mu mmotoka y'emu. Naye nga kati ensonga etugatta era mwana abaana tosobola balekeremanaye ku bibuzobitasaliddemu bijjamu nayekokasheya kokali katibakidde kimala tweyanziza maama omwana musabire saala maama omwana nga sinamusabira saala kisooka okwebaza abantu bonna abamubeereddewo okuva mu ntandikwa n'okutuusa wano waali nakikyakuuse ne Lubaleria Foundation n'omwami Rajiv buli omu alina kyakolidde ssenyonjo oba amuyigiriza mpisa oba akoze ki buli muntu yenna mwebaza aba wano nalinnyonamu abamawulire mwebale nnyo mwebale eddala ne muzeyi mazike era yebale kubengawo baana muzeyi mazike yaani maama siyo nemanyi muzeyi mazike ye taata wa Flash Kid ne mazike ne mukwala lavu yamwe yali yamaanyi kale mugambe y'obugambo bwalavu obusembayo tugende mwebaze bagamba nti kati muddima nosobola okuddingana naye nowafunadde omwana netuzaala n'omwana lina lubuto yakazaala bebi bannange ndabano yafuuka prefect ku ssomero ly'abaana boogera oluzungu mu China mu Japan owulire oti kubanga abakulira ineekinjaga okubuuza nekasoola nkikwebuuzeeko.